Abantu banje bayise mu mbeera tebayinayamba ebizibu bingi bibetumyeko n'ennaku ennyingi abamu emikwano gy'abagoba mbu tebayina simbi naye mukama abagamba yagenda bayamba ye katonda w'abayina omubiri ate kyekimuleba yagamba mulete ensonga zammwe z'amaanyi ayambe si busongasonga temuleta busongasonga wowo si busongasonga yeyeye wowo akole ekigambo ekijja mwena muli kimanya simama simuddungu ateme ekkubo mu lukoola ebibe ne bimaya ensolo ez'omu nsiko ne zimujulira waba yagamba alikola waba yagamba alokola tatamulinde waliwo musajja ayamba ebyo ebisibu by'olimu jangu yesu akuyambe okabye nokaba nga tewali ayamba naye naffe bwe kiti bwetwali endwadde naziwunya abali abaavu obwavu nabuwunya abaali batayina bakyala bakyala n'abatuwa okeera ku nkya n'okola okomawo toyina nsimbi olwono kiika ensingo olw'abamisiri abakusinga obuuma naye omuti ogwatemebwa ekiseera kituukana gwonekuluka bwe balekaawo batuuma entuumu ojje okuŋŋanye yagamba likivuunika yagamba likivuunika akivuunika kikukwase amazima nalaba katonda ngakola ebintu byange nali mwavu nga siina lupiya yakola embaga yange ze nali bubi nga siina mirembe kandi awo siina lugendo nali musiwufu nga ninga omusezi ng'ensi entadde ku kisenge jjukira n'esiga abantu ne banjiwa kusaawa esembayo yesu nampita naŋŋamba mwana wange lwakiweesiza abantu ng'ate nzasinga ne muwa omutima ne nzikiriza yesu okukola nampa ensimbi nekola omukolo omunene mwabandaba nga nzina nzinira yesu yasobola ne bwe nkola ekyekyo kikolera yesu yasobola mwabampita omulalu kandaluke ne yesu omunene bwegwe bamenya omutima kumuwe yesu aguwonye yawonye endwadde enkambwe zalema abasawo nzasinga okulaba yanyamba n'enkola embagwa atambuza abalema